announced that I was running for president. Now, under General Museveni's Uganda, that means three things. It either means prison, or being forced into exile, or death. But we were ready for all that. And yes, that's exactly what happened. We endured the most horrifying campaign, the most violent campaign, the most brutal and murderous campaign you can ever imagine. It's alright. Gumuna nalaba mu kaseera kano nsobola okugamba nti ensonga ze zimu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu zahandise nazo obanga yayogerako mu mbeera okuba nti abadde nga atunyumiza oba n'otugamba nti ebyo byonna byokkankanga bijja kubangawo nga bitambula abula ate tebasobola kubanga bayimirira abula ate mu kaseera kano nsobola okugamba nti byo bitandise bukyali oba byate munnange bitandise n'obudde buli oyinza okugamba nti obandi badde obwensasage ate munnange bukyali biri mu ddire essaawa zino nsobola okugamba nti ne ku mulundi guli mu kalulu ka 2021 aliwo mu mbeera okuba nti ate abyo byalina massive His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu we yatwalibwa ne mu komera ensonga za nomination ku mulundi guno ate munnange yentabo yemu akwebivudde ate nga munnange osobola n'okugamba nti abandi abasobola n'okuba nga bateekawo ensasage eyaliwo ku mulundi guli esobola okuba entono ku mulundi guno esobola n'okuba ate munnange esuula amayumba agattako n'ebibuga ebyenjawulo bisobola n'okuba ate munnange bisiritu kuba bisiriira okusinziira ku busungu bwa National Unity Platform bwe balina agattako n'abalina omukwano ogw'ekimemete ku side eno ebusungu bwe bakozesa n'omukwana ate munnange walika His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munnange esobola okugamba nti byo byandibe ebyenjawulo mu ku mulundi guno wakati mu kubanga akunyonyodde nti ebyaliwo oluvannyuma lw'okuba nti yalangirira okubanga ajja kuba president ne bayita mu mbeera ey'okunyigirizibwa ey'amaanyi yali eyakanyigo ku side n'okugamba nti abasinga batugumbulwa abalala bagenda mu buwaŋŋanguse abalala ate munnange baabuzibwawo mu ngeri ezitategeerekadde mu kaseera kano nga byebiriwo mu kuba nti n'abakulembeze ab'ekibiina kyennyini kyalimu ate munnange babuzibwawo gattako n'abo abawagizi obuwagizi era nga bakyabuzibwawo n'abalala ne bagenda ku buwaŋŋanguse ate era nga n'abalala bafa enzike z'enjawulo oba n'okuziika okubeerangawo muzenga mu kulaba bula ate mu kaseera kano nsobola okugamba nti akalulu ka 2026 osana n'obeera ng'okeerabirako gwe wenna akeesunga nzize nga nkulabula nti osana n'obeera nga weesiba 12 ebbiri zisobola okuba entono gattako 12 osobola okuba nga oli munywevu oba ng'onywedde mu nsonga zino His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga zamutabukidde dda nga ku mulundi guli ate munnange we yazaavaawo ne zibeera nga zitabuka bula ate ekyewuunyisa ku mulundi guno nti bikeddemuko ababangi badde basuubira nti ensonga zijja kuba wali mu kaseera kali ah'okuba nti munnange bagenda kuba nga basuula n'akalulu wabula ate yavaayo olunaku lwabadde lwajjo n'alabeera nga alabula n'agamba nti ennaku z'omwezi nga 23 ate munnange lwe bagenda okuba nga bakola ki bagenda mu nomination gattako n'okuba nti bagenda kulaalinga mu bitundu ebyenjawulo yavudde n'ategeeza nti ekitundu ky'ekatwe gattako ne Nateete gye bagenda okuba nga ate munnange balambula oba n'okuba nga basinkana abantu baayo babategeeze biki ebigenda okuba nga ate munnange bitambula mu kalulu ka 2026 yakunze bannayuganda abaweererako ddala basobole okuba nga babeerayo era abangi babeere nga basiba engatto zaabwe ekigambo ekyo kikozesebwa nnyo mu bantu abali serious era His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yinza okugamba nti yabadde gumite ng'ayisaawo ekigambo ekyo oba n'ensonga ezo akale nno abasinga eddala obungi mu kwekengera ensonga zino bo bagambye nti nedda ensonga kabalire nga bazikwasaganya mu ngeri gye wandiise ey'enjawulo ate munnange bisobole okuba nga bigootana ku mulundi guli gaali magye na poliisi gagaggana His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kuba ate munnange gateekawo ne goziri mu nomination ezaali zatambula ku side eno wabula ate nsobola okugamba nti ku mulundi guno ye Electoral Commission ate munnange nkulirwa musajja mukulu Byabakama ate munnange evuddeyo neteekawo empiiga n'engeri y'okuba ate munnange bamujonkera gattako n'okuba nga bamukkakkanya n'okulaba nga ate bateekawo embeera y'emu efaanaganako n'ey'omulundi guli aleme okuba nga ali nominated gattako n'okuba nti kyandiba nga kiruuzibwa oba nga kigambibwa nti tagenda kuba nga alabikira ne ku ballot paper basinga obungi kye bagamba nti tekisoboka bagenda kuba nga ate bateekawo enkyukakyuka singa inabeganye mu kalulu ejja kuba ate munnange gendawo mu ngeri gye wandiisa ate era ey'empiiga oba mu ngeri y'okubuguma ebifuba mbikuleetedde osobole okuba nga obyekkanya video giliking osobole okuba nga wekkanya n'abalala ab'enjawulo basobole okuba nga balaba ku bubaka nga buno bwe nkwetikidde mu kaseera kano Sheikh Ashraf Dembe ate omwerabira akugamba nti musaale nnyo mu mbeera okuba nti ajjanjaba gattako n'okuba nti agonjola endwadde n'ebizibu byonna ebyolekera mu bulamu bwo kale nno asagala kuba nga nkuliisawo nnyo ngala tube nga tutandikirawo n'obubaka buno osobole okuba nga obwekkanya ntandise n'akatambi kali nga akugamba nti
ba enduwalinga embeera yali esinga okuba enzito era embi ku side yaabwe gattako okuba nti yali etwaliramu n'obulamu bw'abandi oba bewandiise ab'enjawulo ku mulundi guno osobola okugamba nti ate byo byakedde bukeezi abasinga ddala obungi ate munnange nga bali mu mbeera y'emu eyayisibwamu oba gye baayitamu mu kalulu kali aka 2020 mujjukira bulungi ensonga za nomination nga zigenda okubeerawo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga bwe kiri nti ne kaseera kano kyekiriwo signatures gattako n'ensimbi ez'enjawulo ate munnange bibeeramu okubulankana ku side eno eya National Unity Platform nga EC oba Electoral Commission weevuddyo negamba nti n'emikono tegiwera agattako n'akasente tebannaba kukawa ku mulundi guli ate munnange poliisi n'amagye oba n'abakuumaddembe be babitwala oba ne bateekawo embeera okuba ate munnange baagala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina ekya National Unity Platform abalemu okuba nga ate bayingirira ensonga zino ku mulundi guno kakiiko ka bya korona ku mulundi guli baali bakuumaddembe be bayingirira ensonga ezo. Police and the army broke into our offices. They have taken paraphernalia, that is red berets, T-shirts. They have taken documents. So many documents. We are still trying to establish exactly. They also broke into Honorable Kyagulanyi's office, which had many sensitive documents. We were preparing to take his signatures that we have collected from different parts of the country to the Electoral Commission on Friday. And many of those documents are now missing. We are yet to hear from police why they did this, why they had to raid our place, take our paraphernalia, but most importantly, take documents, very critical documents, because nominations are coming up. And you saw the police truck that was brought, and they put all those documents and taken them there. We don't know if those documents are under arrest. We don't know if police now has become the Electoral Commission, because you see, these documents are supposed to be taken to the Electoral Commission. These signatures are supposed to be taken to the Electoral Commission to verify. Whenever security has called on us, whenever the Electoral Commission has called on us for interactions as a registered party, we have gone and interfaced with them because we like to be law-abiding. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyise okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeno eri 0701763711 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. nga olabye ku nsonga ezo omusajja mukulu ng'akutegeeza nti baalumbibwa abo bewandiise abakuumaddembe ku side ya National Unity Platform abo weewaayo kubanga ate munnange eddembe batabangule okusinziira ku nsonga bwe zitambula ku side eno wabula ate ebyo byewalaba oba byolabyeko ng'abakuumaddembe bye babikola ku mulundi guli ku mulundi guno osobola okugamba nti ate Electoral Commission yeebikoze ng'ekuliddwa omusajja mukulu byabakama n'ekirowoozo ekigambibwa ate oba nti n'ekigendererwa ekigambibwa nti yandiba ayagala okuba nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu atalabikiraho ku ballot paper. Nakugambye mu video yasoose nti ate abakukunavu gattako ne bewandiise abamanyi ku side eri mu buyinza ate munange bandibanga akaluluko bakatidde mu mbeera okuba nti ne ku mulundi guli ate munange tekabatambulira bulungi wadde nga byavaayo oba ne bizuuka ne bagamba nti babbibwa akalulu mu ngeri emuko obendala simanyi obujulizi bali babulina wabula ate ku mulundi guno tebagadde kubanga ensonga zifaanaganako ng'ezaawuli mu mbeera okuba nti ate bagadde n'okubanga balemesa abo bavuganya nabo okulaba nga bo tebabeera nominated. Kale nno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ku mulundi guli yavaayo era n'abeera nga awa speech gye wandiise ey'obusagwa eyamuviirako n'okubanga ate awambibwa ku mulundi guno ekyenjawulo nti yagiwalita n'abakubanga ate alina nominated. Kale nno kansuke nkwe ku speech eno okole comparison ku speech gye yakoze ng'akunga bannayuganda batekewo embeera ey'enjawulo ennaku z'omwezi nga 23 okomewo atwengereko n'agaleero. I bring you revolutionary greetings wherever you are, and I thank you for the massive support that you have given to us for these past 3 years, which have been years full of challenges. I take this opportunity to also announce that what we are witnessing right now is the launch of a very critical phase in our struggle to liberate ourselves from a dictatorship which has crippled our country for almost 4 decades. A dictatorship which has strangled our economy
with massive corruption, patronage, high cost of living, a sick healthcare system, a broken down healthcare system, etc., etc. For a very long time now, we have lamented and cried about the government which works for only the few and excludes the majority. Well, today, we close the book of lamentation and open the book of Acts. It is time for action, action that will put an end to the injustices, the oppression, and the impunity in our beautiful country, Uganda. Countrymen and women, I come before you not as the most qualified, not as the most experienced, but I come before you as the most committed to lead this liberation, to lead the people of Uganda out of slavery. Countrymen and women, for the last 58 years, our nation has suffered. So many problems have befallen our nation, but key among them has been dictatorships. Each one trying so much to outdo the one before it in violence, in looting, and in plunder. We have not witnessed a peaceful transfer of power from one leader to another since our country became independent in 1962. Unfortunately, friends, 15 years ago, when we had the chance to witness the first peaceful transition of power, 15 years ago, President Museveni, through greed, he denied our nation an opportunity of experiencing a peaceful transition of power from one leader to another, from one generation to another. And as if that was not evil enough, only 3 years ago, this greed caused him to act in the most shameful manner and remove the last safeguard in form of age limit from our constitution. Like Idi Amin, Museveni declared himself president for life in our country, Uganda. Well, little did he know that God will one day raise a generation that will not take that. Little did he know that God will raise unexpected people from unexpected places. So, to you, Mr. Museveni, since you have failed to control your greed and lust for power, our generation is determined to save you from yourself and stop your 35-year-old dictatorship. Abuterevu ebigambo ebyo bewulidda kwesa ate munange byamuviirako akabasa n'abeera ng'ayisibwa ne mu mbeera agiwandiisa ate munange yali embi ku sayidi ye n'abeera nga atwalibwa n'eyo gy'osobola okugamba nti ate mu nkomyo mu kaseera kano ye speech yemu gye yakoze ate munange yasaasanya oba gye wandiise Kabunamawanga eyatuuse basajja bakulu ku byenno n'agamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asaana kuba ng'alabikibwa ensonga zino n'abeera ate munange talina wazituusa z'amaanyi okusinziira nti balaba ki ekyatuukawoko ku mulundi guli bwe nkugamba ate munange byazeemu dda osobola okuba ng'ate ensonga ozekanya. So nga tugenda mu kulonda kuno basebo ne bannyabo njagala mubeere ready musibe engatto zinywere. Njagala bategeeza nti ffe tusimbudde nsinzira wano bategeeza nti tugenda kunominatinga ku Lwakubiri nga 23 era oluvaayo nga Museveni bw'alina Raale Kololo naffe tulina Raale Katwe bwe tuve Katwe tugenda Nateete. Kakati tubadde tubagamba ebbanga lyonna tubadde tulinze Electoral Commission kiseera nga tusindikayo abantu baffe kiseera nga tubakubira nga tubuuza twagala kumanya kubanga enkola yaabwe nga bweri mulina okusooka ne muwaayo signatures ne babawa certificate eraga nti emikono gye mwawaayo giri approved ne balyoka babawa receipt ey'okusasulirako ssente eza nomination fees. Era buli lunaku tubadde tubagamba nti NUP netegefu okusasula milioni 2 ezo zibasaba ba presidential candidates era nga twagala zisaba buli lunaku tubadde tubakubira abantu abakakiiko k'ebyokulonda nga twagala batuwe certificate yaffe tugende tusasule nomination fees tusobole okwetegekera okunominatinga next week. Naye kaakati nga bwe mbagambye olunaku olwaleero eddakiika ntono eziyise bakatutegeeza nti tetuwezeza emikono tetunaweza emikono gyetaagisa okunominatinga President Kyagulanyi Ssentamu Robert. Nga bwe mbagambye leero lunaku Lwakutaano nomination yaffe ya Lwakubiri. Kakati ne twebuuza bano abantu bali mu kuzanya kazanyo ki era ne tulowooza nti bino bireme okubeera mu nkukutu kubanga ffe ebintu byaffe byonna tubikolera mu musana ne tusalawo tuyite ab'amawulire twogere nammwe tubategeeze
okusinziira list gye tulabyeko bagamba ni Museveni y'emikono gyawaddeyo mituufu nnyo era ne bagamba nti awezeza districts nyingi n'abalala babiri bendabyeko kiboka abo abakwatagana nabo bulungi nti be balina emikono egyo naye okusingira ddala tubagambye olunaku lwajjo babadde bakubira abantu baffe abasayininga nga batiisatiisa bigambo ebyo singa obiwadde ku budde n'obeera ng'obifumiitirizaako His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu byawegera oba byayogera n'abeera ng'akunga bannayuganda basobole okuba nga babeerawo mu bungi n'abagamba nti kati ebyomuzannyo biweddewo ate munange bayingiridde ensonga zewandiise Ssemasonga oba ensonga ez'okuteekawo obulamu nga bwe yavaayo n'agamba nti tagenda kubanga abalekerera n'alayira mu mannya ga Nalunkumu oba muzadde we simanyi bulungi wabula ate ku mulundi guno ensobola okugamba nti musajja mukulu we Babakama ensonga zino yaziisizaamu amaaso n'agamba nti wali kijja kubanga ate kibaawo nsobola okugamba nti ebiwoobe emiranga n'amaziga wabula tetumanyi ki kigenda kubanga kiddako ku mulundi guno lwansonga nti bewandiisa abalina omukwano ogw'ekimemete n'abalina obusungu abeetaaga enkyukakyuka ku side ya National Unity Platform bo bwe bangi ate munne nga balina solutions ez'enjawulo tetumanyi ki kigenda kubanga kivaawo ku mulundi guno ate munne okulaba nga ensonga zitambula n'okulaba nga nomination ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tesazibwamu ebyo byonna nga bikyagenda mu maaso bwe bityo wabula ate avudde n'abeera nga ate ekiwandiiko kyewandiise namutaayika n'abeera nga akunga abo bonna ate munnange districts ez'enjawulo ezigambibwa nti emikono egyavudde ku esaidi eyo tegyaweze n'abagamba nti enkya basuibe ku kitebe oba bakeereyo obukeezi okulaba nga ate abateekawo embeera eteekawo oba okugonjola buli kimu Electoral Commission kyegambye nti kyandibamukko ensonga ezifukira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu obutabeera nominated kankulekere obubaka buno osobola okuba nga obwekanya nakugamba nti ensonga Ssemasonga n'ozisanga sesonza abaawo n'embeera nga zikutuusizaawo ne comfort zone n'osobola okuba nga ate obyekanya tova ku mukutu wekumire ko tukomawo n'amala mangi.